Radio Guinness mbandiza kadika mwasibye mutya muli mutya nenda kubasaba mu subscribing ate munyigene kale bajita Radio Guinness updates mbanazo ezibazitambula tambula lutawo lwaki lutawo lwa musajja kiki kiki ekirwanya Nabatanzi ne Nampijja Frolence banange olutalo lwongeddwamu ebirungo banange olutalo lwongeddwamu ebirungo ngenda kusaba just to subscribe nga tompere video eno ka like jimpere ka like to subscribe ngo nyigene kale Fadi Yuginizi mji following ninja kubante nga kanga as apple disi eziba stambla tambla second YouTube channel yange ina Fadi Yuginizi ne Fadi TV uji so namu si following KBTV uji kosa neki RTV yugana yunambayo nevi mtuwe evi nja ulo mji supporting ezo na YouTube channel zange stay on YouTube platform ndozo linki do mwana mwalo mwurungi watu hoho mwana una ya kabandaki ya kabitia ni mamu utalu wakati weni Nampijja simanyi waje vinagwela Bango utawuli landa bulanzi. Buruna kuorucha. Nenga Nabatanzi gama zimayaka. Gama zima chinji lida chaka. Chinaba. Chaka. Chana choro gabe chino chinji lida bitia. Chilengedegwe. Chaka. Chilinga chakulia. Nabatanzi. Yavamu nkambi ya aromatiki. Ngechamu jamba gamanti Nampijja. Ya mufida koku vamu. Nampijja Frolence. Segwe ya mkoleko interview. Ndoza mwezi ngo guwedi. Is it? Kwa kagwali mwesi nzanga kwa June ndo zanga atandika kanaka video kaise oke banga interview asegu ya jamu kola ko Nampijja Frolence ya mbuza kumsonga za Nabatanzi ilanga honi ya gama sina buzi wubo na nomu walo yu jukila ya muita nga baba dana ne flora agent bakiza nyama chuwale Nampijja Nampijja munange olutalo dowe oli akakatunda mukuru do talo oli munenge otunda Nampijja ngeji yaddamu seguya ku Bukedde TV nga mukozeko interview nga mukyaziza nga mbuza kukolagana aji Nabatanzi bali bamukwana edda era Nampijja amuyita baba kati abusimanyi Nampijja yalinga omukulu Nabatanzi nga Nampijja yalinga omuntu Nabatanzi nga ye mukulu awusimanyi nga munange bali bamukwana ebitagambi kanno ne bagamba nti omusajja bayi yabawula musajja mukulu lubawa yabawula mu nkambi ya aromatiki kugamba buli omu ayogera bibye naye nga ddolo talo bwe luli mutunda Nampijja engeji yaddamu ku interview eyo Chila gida ntutaru wakati wa Nampijja Frolence. Ni Nabatanzi. Uweludi. Awatari kuwananya kuna. Uweludi. Naba na kubibia sharifai na jibakula. Yana baba singa. Nadala half powers. Bonabona bachila wa ntutuwa ezigina maso. Wakati wa Nampijja Frolence. Ni Nabatanzi. Ulutaru uweludi. Ila mujia kwe unya. Nga Nabatanzi ni kubibia sharifai na yego yego. Tachi agari ya da Nampijja Frolence. Imbiranyi. Bagambe eva kumusajja. Rubowa hakumedi. Ninga basinga bagamanti Nabatanzi. Aina muko kwela galaga. Mukazi. Aina muke mpise mbi. Kubanga iye mba nyiti murungi anirida. Manubana wa isamu amaso. Aba isamu egali bulisawa. Taba ugamba. Taba wa mukatibu wa dinakamu. Ewe bianyiza Nampijja. Ngori. Yali yao ye matisa buwe matizi. Uwese nganti yala wa mulungi. Aya kabwasa linga chakulia. Akabina andodo. Ebele tutu. Pulichimoji na chilikiria. Nampijja. Ngalaba. Nabatanzi. Baba ugira. Ntua bate sate samu kongulia ugira bubi. Chichamu jani mkambi yalu matiki. Mbunga matika gasusu obunji. Nabatanzi. Nga matika gasusu obunji. Ngayo ugira bubi. Nava jukila na kampuni nyingi nye za mwendo singa. Nga chacha bala wabo. Nabo na. Nava na mu. Nava mu. Nenga. No musajja. Yensunga yemu. Eba vila kukubanga tepacha kuata gana. Atinga Nabatanzi agendo vamu nkambi ya aromatiki. Mworede tepacha kuata gana ni Nampijja Frolence. Nabatanzi. Climax. Ya, no. Best friends. Yali wakuzanisha ya zanya na mu. Atinga liwa kuzanya. Best friend zi. Mbatenda. Liwa kuzanya. Elaba azanya muko. Episode zari nganga nyasatu wao. Nebuko lachi. Nako mawo. Muna angi entalo ziba yomu vini vienja ulo.
lwakuba ebisesinga kiba kyangu zitegeera. Ate oluusi abo ababa baazitandika ate baviirako okukola kyokulabika nga zikola ki zijja mu public finafu okuzimanya. Kati Nampijja yaviiddeko kubanga ensonga zino zikola ki zirabika nti balina olutalo wakati waabwe naani ne Nabatanzi. Seguya yamubuuzizza nga mukena amukema akema, jjukira twabiwulirako ffenna mu kusooka ne bisooka ne bisirikamukko. Nampijja yayongedde okulagira nti munnange olutalo dduwe luli wakati waabwe, olutalo we luli wakati waabwe. Yayogedde obugambo gamba awo nga bulinganga obusimna Nabatanzi, kati abusimanyi Nabatanzi oba nayita amuddize munnange. Kwegamba bannange byebyo enga ebisesinga bagamba ebisinga okwawula abakazi baba basajja oba abasajja abamu nga balinako obujja ku bannaabwe nga balinako feve ey'amaanyi. Manyi Nampijja mbwe alina bingi nnyo Nabatanzi ebimuluma, mbu abantu bonna bonna abaana bagala okuzanya firimu bonna bonna abali mu nkambi ya Lumatiki abagyegattako bonna beegomba Nampijja, Nabatanzi tebamwegombako wadde n'akamu temusibwa.